Kumama Sentia. Ndoto zange nziriano. Watugeze mbigende. Tugeze. Kwezira. Daddy atusomesezza okwesiga. Daddy atusomesezza okubeera abantu abalina faith. Daddy atusomesezza okubeera honest, okubeera abantu abali strong, okubeera abantu ab'obuganda. Era nga bentulaba tuli wano Daddy yatusomesezza n'atusomesezza. Daddy had very high standards. Daddy pushed you to get to where we are. I don't know where that is. Daddy never used to take good enough. You always did the best. You like to someone or what daddy, but when you took up on Mugambe, so can I please not do that? Now, you know what you do. Wategeera kyokitegeera kyoyagala Daddy akoma kimu. Daddy nga ayinza okugula essimu nakuuza olina akasente nga maani kwenda tufaayo erabika simungi naye mbeerabika simungi naye asooke kukola ki tujja kulaba n'ebyo omwezi negayinza kweyogera ekyo obeerawo kakuweza kawesa oweza kamobile money ogambe yitadibanawe balize Daddy what Daddy era byebaza nyinza kwebaza okutugusa wano okuli sum it all up. Njagala ngambe tubeere basanyufu. Daddy Katonda muyise. Bisha. Daddy Katonda muyise. Daddy akoze ebintu bingi era nze mutaba yange Katonda ayise Daddy okumuyambako okumwongerayo. Era Daddy tatuleseewo. Daddy agenda kubeera naffe mu mwoyo. Era bwali era atulira. Omukubye ebifaananyi. Era Daddy Mukubye baga. Baga. Oye nga temunawagenda muwasabye ngenda mukwate ku sanduuko kigwe ekitundu kiri buli mwakwate ku sanduuko buli mwakwate ku sanduuko tusimbire taata balamudde esaidi eri gyetoloola balamudde esaidi eri Katonda bingana akuwenga onokisa akuyise omayendo tata utuse Yesu n'emikono waggulu weeraba otata weeraba kusibula otamu tata weeraba
mpola tubeere bagumu tujjukire taata waffe Francis Kakumba olw'ebyo ensi yonna ekumanya mmeri okumwogerako bitugumye basse ne bannya bongera kusaba abo abazaalibwa Mwami Kakumba abazaalibwa Mwami Kakumba brothers and sisters baganda be ne bannyina tujje wano nga bana amaze okwogera Francis baganda ba Francis era Christine yagenda okwogera ku lw'abannyina ne baganda be era nga bwajja taata waffe omugenzi yali azaala taata ono omugenzi Mikairi Liiza yafa mwaka gw'1992 nga bategeeza yali musajja alinyange maama waffe Sitafu Katalina Nantale kumiriza era maama waffe Goma bano ne bamu baganda b'omugenzi abasigaddewo fena balinda abalala bangi kakati abakiikirire abakungu bangi bannaffe mwenna buli omu kitiibwa kye bwe mulaba nga n'eggomesi ziseeseetuse zaseeseetuka okuva muganda waffe ono bwe yava engolesi bo famire teyasigala bwebumu bassebo ne bannyabo sijja kumeya butiibyamu mwenna babimenyedde ab'enju ya mukadde waffe omugenzi Mikairi Gumiriza Katalina ali awo singa kati twagenzeeyo dda naye tetumanyiyo tutuuse okwebaza mwenna abantu tuyinza bakatonda okuba nga abakoze omulimu munene oba 5 kilometers oba tuyinza okuba nga muganda waffe ono yalwala tuyinza okuba nga tweyongerayo paka lwafudde twagala okwebaza ennyo bannaddiini nga tutandikira ku jjajjaffe Kardino Wamala omugagga Sebalamu Omulabe Bishopu Semwogerere omugagga Bishopu Sebalamu Kakooza Bishopu Mugagga Kaggwa Augusta Omumuze Omulabe Ntake Kitaffe Ssaabasumba bannange n'abantu ne bannaddiini mwenna bannange ni mukulaga leero olw'omulimu omunene gwe mukoze ku bulamu bwa togamba nekirumira muganda waffe ono mbadde manyi tomulabe okusooka twagala okwebaza ennyo Father Muwanga mumuwulidde byayogedde wano naye Father Muwanga twagala okwebaza ennyo twagala okwebaza ennyo Father Luzinjana ne bafaada bonna abakoze omulimu omunene nnyo okulamba omugenzi ono nga mu bitambiro bya mmisa meetu na byonna bimukoze twagala okwebaza ennyo abasawo ku kiriniki gye yagenda nga tiyewulira obulungi emulago n'aba Victoria Mukama yeyawummuliza muganda waffe ono Kakumba bulijjo wabeerawo abantu abakubeererawo yasinga okukwata obawunya naffe twali tukwatawo naye twagala okwebaza ennyo bakyala baffe mukyala waffe Saara Kakumba
Ese okumulabiko nga gyenda. Ali wano. Ali wano. Ajja. Sylvia Nakujja Kakumba. Ne Lilian. Balungi bannaffe mwebale nnyo mwebale ddala mubeereddewo nnyo muganda waffe newabadde naffe tubaddewo naye mukoze omulimu batte tubeebaza nnyo mwebale nnyo mwebale ddala twagala okwebaza twagala okwebaza ennyo abaana be bonna tugambye bungi ne bungi naye abaana mwenna twagala okubeerawo olw'omulimu gwemukoze ogw'ettendo era obutayogerekeka mwebale nnyo mwebale ddala nabagambye nti nanyini mufu yakwata owawu naye si bonna bajja bakwata obawunya naye twagala okwebaza ennyo mwanyinaffe Christine nsuubira kabawuubireko wamu ne banyinaffe bonna ne baganda baffe olw'omulimu omunene ennyo gwe mukoze nabadde kibadde kikwatako obutereevu naye ate mukoze kya ttendo twagala okwebaza bannaffe abantu bwenna n'abali wano bulijjo mubeereko n'emikwano era ate nabo bwewegattira manya nti oli butapu twagala okwebaza baganda baffe abakwagalana gurupu nga bakulemberwa omwami Godfrey Kirumira bannaffe abakwagalana gurupu tubadde tubawulira era tubamanyi naye mukoze omulimu gwatte tubeebaza nnyo mwebale nnyo mwebale ddala era njala okukozesa ebigambo bino Yezu nti Yowaana ono ye nnyoko ng'abalaga Bikira Maariya abakwagalana gurupu mumanye nti maama wammwe wuulira ye akyaliwo twagala okwebaza ennyo aba Friends of Bishops ekibiina ekyo mwakiwulidde kakuma bajateekiramu bannaffe aba Friends of Bishops tubeebaza nnyo byonna bye mukoledde okubadde ne mukufa ate temukomyewo nimwagala ennyo ne famire bakulemberwa omwami Yiga owa Still and Pure sebo mwami Yiga n'oyo bakulembera twagala okwebaza ennyo ab'emikwano bonna abako mukoze birungi byereere gyenga babanyiraze bano n'abawasa abaana baffe naffe gye tuwasa gurupu nene nnyo nagirabye olweyavudde Kawempe n'owalala bannaffe mwebale nnyo mukozi birungi byereere era tusinge Kakumba yazaalibwa ku kyalo kuno abadde yeeyisa bulungi ku kyalo kuno era twagala okwebaza ab'oku kyalo kuno kwe tuli ab'Essisa mwebale nnyo mwebale ddala byonna bye mukoze mwatulaze omukwano ate mukoma okwo mwebale n'okudabula maama waffe abamu tetubeera kuno
naye maama waffe singa temuli osanga Mukama singa yamuyitata naye namwe mwebale nnyo ab'okukyalo kuno twagala okwebaza ennyo muto waffe ataliiwo wano Sister Margaret tasobodde kutwegattako mu njegere gye tulimu naye tumwebaza nnyo byonna byatukoledde aliko walako muganda waffe ono Francis Kakumba yazaalibwa ku kyalo kino lwakuba tuyikita Sisa lwaki kisinga okuwulirwa naye wano bayitawo Lutala yazaalibwa ku kyalo kino Lutala era ng'azaalibwa taata Nabbagambye edda wamu ne maama waffe Gumiriza ab'Elutaba wano wetuli yazaalibwa mu mwaka gwa Mukama waffe ogw'1955 mu Novemba. yazaalibwa mu baana 8 nga ye yali wakusatu. Yasomera Sanda Primary School neyeyongerayo okutuusa yamala emisomo gye n'adda mu byobufuzi. Bannaffe muleke kunyomanga amasomero gaffe ag'omubyalo. Sanda awo yasomera alise abaana abawala n'abawala. Singa kuba wano twebaza Katonda olw'okwagala kwakakumba kwabajjagala mu famire. Bantu bangi nnyo tutuuka gye tutuuse ne twerabirira naye Yesu yateyogerera kyokka. Tusaba Katonda amwezimuleze. Mwebale nnyo, mwebale ddala ebyo bitukoledde. Twebaza nnyo, Mukama bawomesa. Kale ebyalo by'abakadde waffe mwebale nnyo kwebale ddala. Tuseebera mukadde waffe Bishopu, mukadde waffe ono Francis Kakumba ali mu musanduko abadde n'omusajja mugabi naye ng'ataalina emitwalo. Mu mikwano gy'omwo Godfrey Mukasujjango wano mukadde waffe ono yawadde esanduuko eno yali agireeseka ye yagenda ati yagizikeemu muganda we yogerayo ekigambo kibiri mumala oteekeko n'ekino ekyo nga kikozesezza bakadde baffe bannaddiini mikwano gyabino sirabangayo muntu mu bulamu bwange alina kwagala erinzi ne famire yange ng'omwana ono era abaana bamanyi bafiiriddwa nnyo nanyandifiiriddwa. Francis ye musajja Kampala bwe natugira ne mugamba ekesigeeteyaka nampeeta kiziki alina atanyumyako bamalamu mbasente munyumyanyumyako atusabye sente ne wagenza okufiirwa nga nange wabinvuddewo wakati nange biziki ebigaba siri bubi. Era omukyala yanyamba maama yibira kubabale omusonga wange oyamba yanyamba emyaka 39 namuwaya naye nga Francis aze atulira naffe tumulera. Fiiriddwa Francis nze esanduuku omanyi nze emyaka 25 giyise nakkiriza abala baloka bulokosi naye sinakkiriza nina okufa wanne nengenda e Bungereza nengula esanduuku mu dduuka omuzungu nambuuza omutwaliro ddawa ne mugamba yenze omuzungu nawe excuse me be serious nengula esanduuku neyeeta omukyala n'agingobyawaka ne mugamba njagitereka wana naye kyajja taata wange bwe yafa nemuwa esanduuku nga mukwano gwange
nereeta engala teriri busa mukulu wange Noleeta endala. nereeta endala jjajja wange yanguza bwewumu nekimuteeka kanendeetayo zino bbiri omukyala muganda eyo nagireese era n'entaanayo nagisimye kubanga nze bwe mulaba entaana zeffe bbiri zitulinze olwo namugamba nasima entaanayo nagamba oligyesimya era ngezeza kumulisa tebanga Francis yafudde tebanga bibuga bambise jangu osobole Francis nengenda mudwayo wena mutuuseko we mukyalo enoga sijja kumulaba naye omundabire atambule emyaka ne basindika abaana okulona mukisaala omulimu gwegologati mweba bizinensi yange omukufanga mbaziikamu nanfuna sente abaana bange nga bekulisa nga begimba nenkuuma ndibagala kyange bamwali kibanaganye bitwagala omwana omunaga sente bweziti alisanda okugenda gyole Francis nga muganda wange mukwano gwange ningenda kukola oda ndeetendala namwe mumpe oda zammwe nga mukyalira mwanja baziika kambu nagibakolera ibi sanduuko nzine noonyesebwa bisho namwe baziika seeka musaata bwe tuba tuziika abasiraamu yanyamba nabo mubaziika naye Francis as a matter of fact nsaba Katonda akuumuza emirembe ne musajja akaaba ennyo nenagambye bwe naakaaba ennyo abaana Francis bajja kukaaba nnyo nenagaye mukyala wange ampegera kikakumi nesibe ku kisenge kyange nabire Francis omukwano gutubale naye ate byonna byenkolere Francis ate naye andi byenkoledde twalagaana era mukyala we mugamba oyo mwonya namugamba Francis omwana mirembe olugendo lwa maama lutegedde tujagezako tulwanye nga Mukama yembulizi waffe mwebale nnyo kansa mukyala Mukasa sangudde mujje mutegeke ekibiina omwami abaana bange nga bagenda okuwasa omulugwetutano nina abaana abalenzi seddume eziri nnya naye buli omu alina essanyu ngaessanyu liyitamu Francis kale musasi kale tomulizaddeko tukole ebiseera webale nnyo kati nja kusaba atikiridde ba MP Ssebo Haji Latif Sebagala mudakiika bbiri zokka twamaliriza zeeko abalala babiri abali okujja tukole obudde neyansanyusibo bakadde baffe bannaddiini bakungubazi bannange mwenna owange ne tuwa bannange olw'eggwanga tutuusa okusaasira kwaffe eri famire olw'okufiirwa mukulu Francis Kakumba. Nze ku lwange nga Latif Sebagala Sseŋŋendo Kakumba ku lwa famire yakwagalana tuwulira nga tulina eddibu ddene nnyo eyo nagirinaana olw'abaganda bange abangi abali mu famire eyo. Naye ate wange Kakumba ne mulinaana nnyo okusooka nga mpita mukyala we balina omwana gwe bampa mu ssomero lyange ya Kisasology School. Naye n'olaba okufaayo mwami Kakumba kwabadde afaayo n'omukyala ku mwana gwe babadde bayamba nga si waabwe
n'otunuulira ddala nga okuyamba kwa Kakumba kwe badde bamwogerako ku lulyo. Kakumba Mukama atugezesezza, n'ebyo bye bigezo Mukama byatuwa bulijjo basebo ne bannyabo. N'olwekyo twagala okusaasira ennyo famire, ate ne famire yakwagalana, kubanga empagi mu kwagalana nnyingi zigenze zikondoka nga zigwa. Bwe mujjukira mukulu Kasiiwukira bwe tugattako omukulu ono n'abaana bangi, tujja kusaba Mukama Katonda abagumye, kubanga tumanyi bulungi nnyo ti bannayuganda bangi abalinga mukulu Kakumba, abalinga famire yakwagalana bayimirizaawo ebyenfuna. Tugenda ne tugulumiza abagwira, naye bano be ba investors baffe mu nga tebatandise okujjulula. Tujja kusaba Mukama Katonda abeere nga abagumya mwenna, ate era atuwe ffenna okumanya twava eri Mukama era gyali tulina okudda. Bwe tutunuulira abantu abakuŋŋaanye wano, kitukakasa olugero lw'Abaganda olugamba obuwanvu bw'omuti mugumanya gugudde. Tutegedde obuwanvu bwani bwa Kakumba nga Mukama amujjuludde. Njagala kunzika nga basaasira nnyo, ate era neetuusa n'okusaasira okwa mukama wange yandibadde wano, mugambye ne mugamba nti genda kuziika nene bimukwata, naŋŋamba bantuusizeko okusaasira kwange nti bannange ekitalo nnyo ng'oyo naye bwekyakulanyisa etamu Bobi Wine. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Ssebo Bishop, bakabona ba Katonda mwenna, abantu ba Katonda bakuŋŋaanye mu bungi bwe muti, neesimbye okubeera nammwe olwaleero, naye nsaasira nnyo abantu b'ekitundu kino. Ekitundu kino kirimu amagombolola ganaana, mulimu amasinzizo ag'enjawulo. Nakiikirira ekitundu kino emyaka 13 mu Paalamenti y'eggwanga, n'empummula mirembe. Naye mu kuwummula nakola emirimu ne famire y'omwami n'omukyala Kakumba, ewatali kwerekereza. Twazimba amasinzizo ag'enjawulo nga tutambula ne Bamwoyo, ne tugenda ku bizinga ne tuzimba amasinzizo, ne tugenda e Kasanje ne tuzimba ekereziya, kanisa n'emizikiti, ne tujja wano mu Gomolesisa ne tuzimba Ensaggu, ne tuzimba Esisa wano, ne tuzimba Ebulwanyi, ne tuzimba Enankonge, ne tuzimba ne Jumbo. Bwe tuvaawo ne tugenda Ekisubi, maama Naabagereka mu mwaka gwa 2005 n'atukwasa omulimu okuzimba abasumba balina okusula enkumba, era Kakumba n'omukyala be batukulembera. Ne tuzimba Sentaakule, ne tuzimba Ekisubi, ne tuzimba Empala, ne tuzimba Erweza, ne tuzimba Ekajansi. Obujulizi obufaanana ng'obwo bugenda eri abaana ba famire ya Kakumba. Kitange bwe yava mu bulamu obw'ensenga, omuntu omu yaŋŋamba nti nno erinnya lya kitaawo liwandiikiddwa mu lwazi, erinnya lya mukadde wammwe liri mu lwazi, era musitule bendera ya mukadde wammwe avudde mu bulamu obw'ensenga. Ge maanyi ga famire yammwe, okuzimba n'okumanya Katonda ge maanyi ga famire yammwe. Bakadde bammwe bakibakoledde, kyerambikibwa mu kitabo ekyawandiikibwa Siraaki 26. Omuzadde ali wano, omuzadde omulungi oyo n'ezzadde lye aliraba mu mikono. Bakadde bange, omukadde waffe ono awumirire. Tweyanziza nnyo, tweyanzige basuuli bannyabo mukuula tikisi baggala tubadde nete okuteeka kwana ekimuli nga bwe mpita kitaffe mu Katonda Sheikh Muzaata avudde ekibuli ajje ayogereko eri abakungubazi mu ddakiika mbadde 5 olw'obudde.
mu kaseera kano akazibuzibu okubeera nga buli omu ayogerera mu kyeyandyagadde. Ffenna tukkirize ti Mukama Katonda ye Mukama waffe ate ye mulunzi ow'oku ntikko. Eno ensi gye tulimu kiraalo ky'ensi. Waddembe Mukama okeera ku makya n'asala ente eyo gy'aba ayagadde, tabuuzibwa ku kyaba akoze, ffe tujja kubuuzibwa. Ffenna tukkirize nti olwaleero Mukama asaze, naye asaze nusu Bulaaya. Akumba ono nusu Bulaaya Mukama olwaleero gyasaze mu kiraalo kye. Njagala okizaayo eri nusu Bulaaya zonna eziri wano. Mukoddomi wange alazeewa Chairman, eyo nusu Bulaaya ne banne bonna bano batulaze, munywanyi wange ow'ekitiibwa Haji Mutaasa, nusu Bulaaya. Nusu Bulaaya munnammwe asaliddwa, so mufune neteekateeka singa ekituuse Mukama mugenda kumwanjulira ki. Bannange, ebyolwaliro nga bwe biri bizimuze, omwami Francis Kakumba ono mukoddomi wange, era wano ndiwo nga omuko. Chairman, nakikutegeeza ne ttiimu ye yakwagala nabe twesisinkana e Bukoto enagulwawo nga muzze okumulaba. Omuwala oyo Sylvia Nagujja ye mwana wa taata wange, era we tufiiriddwa mwami waffe ono atukuumidde ebbanga eggwanvu. Twagala okubasaasira naye sisita kati tusaasire, tukugumya ffenna we tuli ku lulwo. Ekyongera okukakasa ekyo ne jjajjaffe ow'essiga lya Ssemambo Ssebuufu Ssewandiikire Buligi Alhaji Musa Musoke Ssemambo waali. Eyo tuba twogera njovu akabbiro omuvu. Nsaba kubeera nga nze beebazi mwenna olw'okuwaayo obulamu bwammwe, okuwaayo obudde bwammwe, okuwaayo sente zammwe olwa mukwano gwammwe oyo omusajja abadde n'emitimu oyo. Ate Allah yamuwadde yazadde abaana bonna mubatunudde wano nga beebu. Tokebera bugere. Ekyo nakyo kyengera mu byengera Mukama byakuwa. Abalala sente tuzimanyira eyo. Bagajjagenda buli muntu naye abadde musajja okukakamu omulungi, agwa mu biti bingi, abadde wana kubeera ng'obadde munene ku levo y'aba pulezidenti genda ng'otwala ne bwe tumenyako abanene wakati ng'ono gwali njovu gyetugenda okuziika toyinza kubikakamu olwaleero. Iyo message alina kati gyagiweereza. Mukama ffenna tumuteekemu obwesige tumanye nti alina obuyinza Owulidde mwanyoka message gyaweereza atwazikako olumbe tetuli abanene zibatwala Kenya olowooza nti nabo olubatandika teyita abagagga. Wanji maama. Naye bamutuuta olwaleero Wanji maama. Baatuuse maama. Wamusiri Wanji? Mubaraka yagenze.
n'akwata omukwasi n'asooka amukombyako n'amugamba nti kamuteekeko wano owa Sudaani abadde field marshal. Gambira ddala ku kisaawe ky'ennyonyi nti baziikayo kubanga munnange bw'ogamba amazzi puliza ddala nti ku kisaawe ofunamu ki bino kuzenyera n'ebyogera abalazatanga ayogera ekizibu kyange kyemenya kubagamba bituufu wangi era kwagala kubagamba ojja mulaba kakumbo ojja mulaba ku tivi nga bamulaga musambe muzaate yalibaddeawuya ng'onosekanamu muzaate yalibadde aweerera inginiya ekyo kimala tobuuza kirala maama wange teweekooya tiimu yaffe yeeyo gyesambira buli obuzito bwensambiramu tujja kudda mutujoogajoga mutujerengajolonga mutukolakola buli kintu kyonna abatumanyi nti gye mulimu ebali kumanya nti gyetuli abatatumanyi nti bakubiddeko ku mmere etubalika wano era kakubakozeeko bino bali tiimu yatwageti omusajja abadde mukafiiri era saamukubiddeko kubuuza kwanodi namugambe bugambe yatambudde n'omunene yandibanezigwako n'amutegeera ne Katonda esaawa efaananabulungi abaana bamukoddomi wange banziika waabwe kitalo nnyo naye kati mukitegeere nti mukuze ebiyita nnyamu tubakaabira naye omusajja abalese mulimu ku maanyi naye ate ndaliwo emisaayi emito kyamaani abo balina okusoma mwagala kyemwagala twagala okulaba ku banne baayo nga bitegeerekeka ate nga sinagendeyo nammwe mwekoleko ebitegeerekeka musajja wakwagala kugamba nti cancer prostate cancer yamusse every after 6 months 3 months gende Thailand gende bagende bakukebere sente mutereka zange buli musula sente abantu babuli bakopi kwanza kubeera nti kagenda kwe bakusala prostate cancer yakusse kali yatufuga muzaga tunaakwati mutandika okugenda babakebere okwata dola 2,215 n'otandikira okwo kyobalaba nti mbategeeza nammwe abakyala yembe era nsanyukidde nnyo chairman wa LC1 ayogedde ebintu bibadde byakuvunaanyizamu naye abakyala nammwe tebabakebera omukyala mugagga nga baga nti bamusazeeko ebbeeyi gendayo kale mukulumbe naye ng'ogezezzaako kati batandise bagamba bino baga nti manye abasajja bebagayonka amabeere ago simanya gakola ki abasajja balina kwalumako amabeere mugende babakolere cheka ne muno gwabwereerezemutunda dola emitwalo 2 kati bwopaka otwale mukoddomi waffe mu kinnya omukooye tuyinza okuba tubagamba kamalirizo kyembagamba nti muwulire ebintu gavumenti byebagamba bwe babeera babagambye nti tebikwata mu ngalo ekyo mukyejjeemu mpola n'abamu tutera okuba n'aluganse yaffe nga tetwagala nnyo okukwata mu ngalo batwonyerezaawo kati Kuwait bagenda kusaala jjuma na swala za bulijjo bagenda abo Katonda bamukyaye obulamu buno kyekisinga na bino ebyokuziika ettayimu ejja okutuuka nga bano betuwa omufu waffe bagende batumuziikire bannaddiini nyongera bakubiriza bakama baana nti Mukama ffe tuwulira olulimi lwe naye awulira olulimi lwaffe naba naabawulira naye ffe tulinaako ekizo Mukama tumwegayirire buno bwe bunaagwa eno mu Afirika ewaffe nkulayirira ddakiika 3 gamala kontinenti eno okubeera ng'eweddewo aga 3 tulina kaki abaana bakakumba twagala okubeera nga tulaba ku mmetta omuddugavu mwe mulowooza temutulangako ne mugaa lwaki bammetta weerali bafodi ne babaawo badivani ne babaawo naye mwebyammwe kirumira olufa n'erinye byonna byonna n'afa nabyo mubadde mutawaanira ki
mutandika okukola bizinesi zammwe nga muzitaddemu ku bwongo obw'enjawulo. Omusajja affe tulabe tambula abaana bakakumba butambuze bizinesi za kitammwe. Mulina baganda bammwe baba abato bakyasoma. Situwagala kuwulira waba badde mu international schools ogamba nti twabajjeeyo tetukyabisobola. Mugoberere kitammwe bye muba temukyasobola kubaawo. Kola kitammwe ebyakoze byonna kwe muba mwongereza tusobole mukuume bannyammwe bano. Omusajja bw'ati bw'abadde omusajja abadde muzibu tazanyazanye. Famire eno agirinamu abavubuka abo n'abawala abasiraamu. Kati oyinza okumulowooza n'omujerega naye ne bwabanga kizze ng'ekyali e Rwanda kaakati ono ye ono famire ye ebeera ewunyi. Bebaga nti Allahu kati nga Isaaka kale mwe mudde wano oyinza olaba musajja bw'alamyayaabo. Omusajja olaba bw'alamyabo kakati nno ekintu kyonna ffenna Mukama yo tujjewo amalala mu ddiini. Eddiini si yaffe situkola wa Katonda. Fe omulimu gwammwe bagamba akkiriza ky'ogambye n'agenda nakyo akiganye muveeku. Allah atugambye ffe eri mu Qur'ani nti wakule imali bagambye bagende bakole. Ani alina ekizamina chief ekizamina akutte Allah subhanahu wa ta'ala. Kati abo abaana bwe batyo. So tubakubiriza mu abaana ate temudda mu kwemonkoolera ku bannyammwe. Ekyo nakyo nja kibagamba temulina jja kibagamba. Muleeta olugezigezi kati baliwo babirekedde ne bajja ne tutuula ne tusabira ono. Mwe mugenda okubireeta ojja kuleeta oli nga kyakakanyaza obutumbwe. Abuuza twetaaga male kisimanyani. Temwemukira kitammwe. Temubikula kitammwe essuuka zino bwe tumutadde. Ebintu bye nga bwabirese mubireke bitambule. Temugenda okuwalampa bannyammwe bajja kubakulimira babagambe ebigambo bimutaasobole. Nga bw'abadde atambuza ensonga ze mumuleke muzitambuze nga bw'abadde azitambuza. Bano abakazi omusajja eyabajja ewaabwe afudde. It's you mmwe abaana kati mwe mulina obbakyekingako. Mami how are you? Mami how are you? Bwe Isaac ampulinako obuyinza bunene okusinga ate ku balala. Ekyo kyenjagala okole. Bano abamaama bo olina okubakyekingako olina okubatunulako temuzanyira ku bannyammwe. Omusajja ono akoze erinnya. Mwenna atukolerera erinnya gwe bakumanyidde ku kikumufere. Bakumanyidde ku buppi. Bakumanyidde mu kwagala bakabanna ate n'obanja n'abaana mu maka g'abanno gye bakumanyidde. Ebyo bizadde bino bye muwulira ngwira nakatolabe nga ngoba muganda wange wano ku kifaananyi. Omwana ali ku nnaku ya kitaawo akaaba omukuba ekifaananyi. For what? Omutwala ku Facebook. Ekyo tewali asobola kuvaayo era abadde alina kubanze. Kyokola nze nga bw'ozigulako olutalo ogenda mpola. Oluusi nnyinza okuleka n'olowooza nti nakutta. Naye nga eyo y'embeera. Njagala mmalirize nga ŋŋamba nti bannange tukole amannya. Ono omusajja ffenna twoli mu maziga okuva jjo okuva luli nejjo n'olwaleero. Naye omuntu n'obeera mu nsi nga n'embuziyo ey'ekirevu ekusinga okubeera emmanyifu. Babaga nti omusajja tomumanyi omuwanvu bw'ati omusajja omukulu atera okuyita wano olw'eggulu. Annemye okutegeera omusajja bw'otuuka wali manga ng'ovudde ku mugule awo okukulu batera okusibawo embuzi ey'ekirevu. Embuzi ngitegedde naga omusajja wennyini embuzi. Mwebale nnyo. Akakali kogambyemu tebakugendako kakugenda nga mpola nange nkugenze mpola nga tunabatuukira mwogeza ddako tutafuna badde n'ekibiina twakwandiza mukadde affe mukwano nnyo gw'omugenzi nfanfe permanent secretary abateekateeka ebyensoma ssemukulu Alex Kakooza gwe bali kujja n'ekibi kyolo kibi oli kuntwaliza eno kiteekako Alex Kakooza janga bogera kuteekako ekibi dakiika emu yokka abaana babadalabirira bannange nze nja kubagamba nti mukama waffe yeebazibwe
Njagala okwebaza Katonda olw'obulamu bwa mukadde waffe omugenzi Francis Kakumba. Amannya agange nze Musumba Christopher Saalongo okuva Mukono. Njagala okwebaza Kakumba. Kakumba tulabirira abaana mu kibiina kye bayita Local Child Care Ministries Mukono. Omusajja ono abaana lwe babadde babulwa ekyokulya obanga balina embeera yonna nga akwata mu nsawo n'agamba nti kwata ssente zino twalira owa abaana abanaku abatalina mwasirizi. Nze ndi mwana munaku nange nakulira ku lubiwudo, yensonga lwaki ndabirira abaana abatalina mwasirizi. Njagala okubategeeza bassebo ne bannyabo mwenna abali wano, eno ensi tugiryako makoola. Olunaku lumu tugenda kugenda. Ebikolwa by'omuntu birabikira mu abo abasigaddewo nga bakyali balamu. Bakadde baffe mwe mwenna abali wano abakwagalana, muwulidde ebigambo biyitirivu nnyo nnyini ddala. Mu nsi tukola obugagga bungi, naye obugagga bwo bukola amakulu nga waliwo omukulu ogwolese. Mu kifo ky'okutunuulira abantu betulinaanye, betulina famire zaffe ne tuzikola ebyobugagga ne tukola buli kintu kyonna, naye omukono gwo bw'ogugolola ne guyamba abalala, olwo mu nsi oba olina ky'okoze. Ssebo mukadde waffe mukulu Godfrey Kirumira, twebaza Katonda olw'omusajja ono mwamusembeza. Nze mbadde sinnamulaba, bantu bangi balina ssente, naye Kakumba nga ye muntu akwanaganya abantu ab'enjawulo. Najja n'akulaga nti ono wuuno, najja n'akulaga nti ono mumanyi, wegatte semberera ono. Bino byonna bye mulaba abantu wano bonna abali wano bazze lwa birungi Kakumba byakola. Njagala okusembyayo kano byabadde akola mu nsi. Njagala okusembyayo kano mukulu Isaac ne banno. Ebiseera ebyokweyawulayawulamu ebyo tebikyakola. Ekikulu kwe kukola okuzimba erinnya Mwami Kakumba lyalese. Famire yammwe ebeerenga nywevu gulugulu. Kakumba nga ne bw'aba anyiize asigala aseka. Mwagalane ate mwagale abantu, muyambe abantu, kubanga olunaku lumu ffenna tugenda kugenda, naye kiki ekiri kubalirwako. Mukama Katonda wampeewamisa. Webale nnyo, webale ddala. Gaza obuzinga bana bokka mutukize tumalize. Bassebo ne bannya munzikirize mpite chairman wa Friends of the Bishops okugeza figa ne ttiimu yo n'abakyala namujje mujje wano mwogere ku mwami Kakumba Francis. Twamaliriza abakwagalana kuli be baddako. Gavana Wetali Mwami Katonda olesebako tuyitewo mukosekosefu naye jagala omulye wansi yali adde ayogera naye mukosekosefu kunyiga akikatiriza ddala bwatiriwakirasi. Ssebo mukadde waffe mu Katonda Bishop Paul Semwogerere wa Kasana Luweero, abakungubazi n'abantu bano, ffe abayimiridde wano nga bwe bagambye nti tuli ba Friends of Bishops. Era kimanyi buli omu atandise okwebuuza abo be baliwa. Naye famire zino ze mulaba wano tuli famires 8 ne Fanzo omu. Ffe tukola ekibiina ekyo. Naye lwaki? Lwakuba nti abantu bano abali wano bakwata ku ssente zaabwe buli mwezi okusobola okuba nti bayamba ku ba bishops. Ba bishops abo baba n'ebizibu ebyabwe mu buntu nga layisensi zaabwe bwe zitambula. Olw'obudde sijja kusobola kugenda wala, wabula mbasabe mu banneebalizeeko kubanga buli kye mbagamba bakikkiriza. Bishop Paul Semwogerere mubadde otulinda eyo ssebo. Naye kanjogere ku oyo aliwo wano mutegeere ddala ki kye tukola. Mu dayisensi ye waliwo parish empya
gye tuliko gye twatandika gye tuzimba abakulu bano be bagikutteko. Obudde bwagenze dda tetujja kuwangaala kiwanvu wabula okwebaza famire ya Kakumba okuba nti bamulabiridde bulungi bamujjanjabye. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Francis Kakumba abadde memba mu Friends of Bishop za famire ezo 8 oba 9 nga mu kubanga luli edda bwe twatambulanga nasanze abasajja 2 oba 3 n'omusiraamu omu. Leero tunayisebo bagangerewa basebo ne banyama. Francis Kakumba mumutegeke okoze otya obadde kya kyali mumwe kyali ne muffe era naffe twatuuka okuba nti tutuula okutegeeragana ffenna famire zonna ezo 9 zembaye, naye nga twakulibwa Father Silas Kikulwe ali wano ye chaplain waffe n'atuteekamu omutima ogw'okukolera Kereziya. Sigamba nti tukomye mu Kampala wokka naye tugenze ne Soroti ne Kasese era Bishop we Soroti yatuweereza obubaka obutubagiza nowe Kasese. Naye mu byonna tukwebaza Bishop Semwogerere okuba nti ogewangawe olw'omukaaga olwedde Kalino Wamala mumanyi embeera zaalimu yasituka n'ajja n'agenda mu ddwaliro mu Victoria Hospital mu muganda waffe wabadde n'amusabye essaawa. Twali tukyali awo olunaku lwe lumu tutuuka kuba olwebasako omuwumuze naye n'ayindawo n'ajja okulaba omukwano gwe. Tulina essanyu ly'amaanyi kubanga mutwagala. Twatandika mpolampola naye twateekamu amaanyi mayitirivu. Obubaka obwa budde wati Bishop omubuulire bisobozebwa Ow'Endyana yaweereza obubaka eyeetonda omutabalo. Ow'e Masaka bonna bwe batyo. Ow'e Luweero Ow'e Lugazi Bishop Kikamanya naye yaweereza